jako akawuwo. Konkomerero yomwako guwedda kachiko kebyo kulonda mugwanga kagala wo mulimu go kuwandisa abalonza bapya sako no go kuzo bujenkala za balonzo gwali kubumbu jide kumpyo mwezi mulamba ne kitundu. Oluvanyuma kachiko kebyo kulonda kaino kekebeje nkala zino okusobola okugataka abalonza bapya abali bawandisiddwa n'okujjako aba abaafa nga kwotadde okukola enkyukakyuka mu bifo ebinalonderwamu abantu abasenguka era nga guno olwawedde akakiiko bwe katyo leero katongoza enteekateeka y'okuzza enkalala zino mu bantu okwongeroza ekebejja balabe oba nga buli omu erinnya lye kweriri so nga ate beewandisa nga baagala babayingize ku regisita y'abalonzi kano ke kaseera ogenda okugolola ensobi eyo oba ffe twagikola nti erinnya lyo teriri ku regisita oba mu nkala z'abalonzi ate ku polling station oba omwanya gwe wagamba tuyagala kulonderamu kano ke kaseera bwe tukisanga nti wasaba oyagala kubeera omulonzi naye erinnya lyo mu regisita tetuli ensobi tugenda gikola naye obanga ojja kuzika tukusaba omulundi ogusooka oyagala okufuuka mulonzi nakyo tekikkirizibwa. Okusinziira ku kakiiko k'ebyokulonda enteekateeka eno yakutandika olunaku olw'enkya nga 19 ekomekerezebwe ng'ennaku z'omwezi 10 omwezi ogujja okutandika ku ssaawa 2 ez'okumakya okutuusa 12 ez'olweggulo buli lunaku nga na wiikendi kw'ozitwalidde. The display of the voters register shall begin at 8 a.m. and end at 6 p.m. on each of the appointed dates including weekends at all polling stations throughout Uganda. Mu ngeri y'emu akakiiko era kalonze ennaku z'omwezi 19 okutuusa 28 omwezi guno ng'ennaku z'okukeberako amannya ag'ebibinja eby'enjawulo okuli abakadde abavubuka n'abaliko obulemu nga wano Justice Byabakama w'asinzidde n'atangaza ku nsonga ya URA bwe yategeeza nti abaagala okwesimbawo bonna balina okuba nga tebabanjibwa musolo gwonna. Obukwakkulizo weetaagisa oyo nagenda kwesimbawo okutuukiriza ubeera mu mateeka amateeka ge galambika oba ge galaga kiki kyolina okutuukiriza osobole okukkirizibwa kwesimbawo okubeera nominated. We lutuukidde olwaliro nga baagala okwesimbawo nga beegwanyiza entebe eyewa pulezidenti baweza 20 okusinziira ku kakiiko k'ebyokulonda. Enamba esukka 20 bw'ejogerera kati bulijjo kati bajja twongera okufuna ebbaluwa nange njagala genda okwebuuza ku bantu njagala kwesimba ku bwa pulezidenti era naye njogera kati ku meeza yange waliwo bbaluwa nga 2. Bano era bongedde okutangaza ku bisaanyizo by'oyo abaayagala okwesimbawo ku kifo kyonna. Etteeka ligamba etteeka ery'okulonda kwa pulezidenti ne mu paalamenti ya manusifayo nti oyo nayagala kwesimbawo olina okubeera nebyobuyigirize bya siniya 6 siniya y'omukaaga oba kituyita elevo satifiketi oba si kyekyo kubanga olina empapula endala ez'okusoma nesi teziri elevo satifiketi oba empapula oba lumu oba nyingi ziwerako oziweereza ku kakiiko ka National Council for Education bebalina obusobozi okukakasa nti ddala empapula zino zenkanankana na elevo satifiketi. Mukiibi Samuel Kebo yakusakidde eggulire lino okulwa ABS Television.